abasiraamu n'abatali nga buli ajeyo esimu ye awandiika ekigambo kimu n'otegeera kyaliko eŋŋombo y'abafu rest in peace batera okabriviatinga okafunza nga bateekako RIP waliwo omusiraamu wagwenda byakawandiise neneewunya enkwata ku mutwe nga enoona ate naye eno levo kwali agambako simanyi nnyo kikategeeza simanyi luzungu naye bwe mpulira kungulu kwako ndabira ddala nga dduwa sekanwaru bwe tuwandiikira tamale mirundi netumugamba nti tamale mirundi rest in peace batera n'okwongerako eternal peace wummula ekiwummulo ekyaki ekyemirembe ndowooza nzikiriza abakkiriza nti okufa kuwummula namwongeyo kati engeri gy'owummudde wummula bulungi musiraamu oba bomunatugamba shekhan wanukwaniza sebo wikiyo egenze etya okutuuka we tuli نسأل الله العفو والعافية سنجد كثير ما رأينا من إخواننا بسير بسنغو بونجي تلاوا بغاندا بفه أبين ينقل إيو إيو كبير أنت بس بلا أبا أنت ولو سابت لي بسلام وهذا يخالف شريعتنا ekyo nno buli muntu akimanye kiba kikontana n'amateeka gaffe ag'obusiraamu kubanga allah subhanahu wataala yatugamba nti ma kana linnabi waladhina amanu an yastaghfiru lilmushirikin si nkola ya mubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abakkiriza abakakasa nti bakkiriza allah subhanahu wataala fi wahdaniyatihi mubwomu bwe allah subhanahu wataala okubeera nti basabira omuntu aba avudde mu nsi nga takkiriza wakitiibwa allah subhanahu wataala ekyo nno tukikola nga tusembera nakyo eri allah subhanahu wataala era nga tukikola olw'okuba nti allah subhanahu wataala yakituziiza yakitugaana era abasiraamu bakimanye tibawandiika RIP ekigambo ekyo obanga asabidde oba osabidde omuntu oyo era tekikkirizibwa kimenya mateeka kisigaleko ng'okisigalako ala ilmin ng'okisigalako ng'okimanyi nti okikozesa butali butuufu tukakasa nti amawulire ago tegaba gasanyu eri abo ababa batannakkiriza diini ya busiraamu naye obusiraamu twogera kyetuba twogedde oba kyetuba tusomesezza newankubadde nga kiyinza obutasanyusa eri oyo abakiwulidde wainama twogera ekyo ekituufu tusaba allah subhanahu wataala abeere nga atuwaamu obulungi sooka okujjukiza okugenda eri baganda baffe abatera okukikola ku facebook whatsapp twitter n'emikutu emirala egigatta abantu okubeera nti ekigambo ekyo si kituufu ensonga eyokubiri allah subhanahu wataala yatugamba mu surati nisa yagamba nti ya ayuha allazina amanu ttaqu llaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun aya eyo wainkana tukra newankubadde nga aya esomebwa buli lwa jjuma ng'abasiraamu bonna bagiwulira naye nga bwe bagimanyira nti esomebwa buli lunaku abasiraamu ate gye bakoma okubeera nti bagiteeka wala naye ekigambo allah subhanahu wataala kyeyasembyayo ku aya eyo yagamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun allah yatugamba nti temugeza tekabatanda nemugeza nemuva mu bulamu obw'ensi nemutuuka okufa illa wa antum muslimun
okujja konga muli mwabo alladhina staslamu lillahi wahdahu, nga muli mwabo abakakasizza n'emitima gyammwe n'ebikolwa byammwe, nga muli mwabo abasiraamu. Aya eyo wala shakka wala raib, ekitali mu kubuusabuusa nti Allah yasinga okumanya gye tugenda. Allah yasinga okumanya gye tugenda oluvannyuma lw'okuva ku bulamu buno obw'ensi. Naye olw'okuba amanyiiyo n'ebiriyo, yakimanya bulungi nti tewaliiyo mirembe muntu gy'afuna ng'afudde nga si musiraamu. Teriiyo mirembe muntu yenna gy'afuna oluvannyuma lw'okuva ku nsi kuno n'afa ng'avudde mu nsi nga tasiraamu se, era nga talese ebikolwa byakugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, obanga talese ddiini etali busiraamu. Walidhalika qaala, ensonga lwaki yagamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wama hadhihi al-aya fihi tawkid, nekyewuunyisa nti aya erimu tawkid, erimu okukakasa. Allah nga atukakasa nti temugeza bannange nekabatanda nemufa okujjako nga mulimu abo abasiraamu. Ekyokubiri nti omuntu asobola okuwangala ku nsi nga si musiraamu, asobola okuwangala ku nsi n'akola ebikolwa by'aba akoze oba by'aba awangaliddeko, kama yasha, nga bw'aba ayagadde. Wainama almatlub, ekyobwatteeka kyekyokubeera nti kakasa nti wosinkanira Allah ng'olimu abo ababa bavudde ku bikolwa ebitali bya busiraamu, ababa bavudde mu ddiini etali ya busiraamu ne babeera nti bayingira eddiini ey'obusiraamu. Ekyo buli muntu ateekeddwa okukakasa nti ekyakimanyi, era ateekeddwa okukakasa nti asisinkana Allah we ng'asiraamu se. Naye ekibuuzo kigamba, gwe muganda waffe gwe tuwangaala naye mu nsi nga toli musiraamu, ogenda kufunawo obukakafu obugenda okusisinkana Allah subhanahu wa ta'ala ng'okakasa nti oyina assurance nti ogenda kufa ng'osiraamu se? Nekitegeeza nti woowulira message eno n'ekutuukako, oteekeddwa okubeera nga weeyambula ekyambalo ekitali kya busiraamu, ekyambalo eky'okugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala, n'ojja n'osiramuka oba olyawo osisinkane Allah subhanahu wa ta'ala ng'olimu abo abasiraamu. Awe wali okuwona. So ababa bafudde nga si basiraamu tugamba nti khasira dunia wal akhira, dunia ewe basaze ate n'akhira nayo mu maaso ga Allah baba bagenda kukajjutuka. So nga ate rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, nga ne ku nkomerero omuntu yenna agenda okutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ku lunaku lw'enkomerero, Allah nga bwe yatulaga mu Qur'an nti bagenda kwegomba, rubama yawaddu alladhina kafaru, bagenda kwegomba abantu ababeera ku nsi kuno nga si basiraamu, law kanu muslimin, singa baali basiraamu. Amawulire gagenda kubeera gannaku nga ne bwe wejjusa nga it is too late for you, naye naffe tuliba twafa dda, tuliba twavaawo nga kaseera kakusasulira ebyo oba wakola otya wakola. Ya late singa abawuliza ebigambo bino abatali basiraamu, musiramuka, obujulizi bungi obulaga nti obusiraamu yeddiini ey'amazima. Tukubiriza nga sheikh bw'agambye nti abakungu bonna okuviira ddala mukulembeze kuviira ddala kubasooka waggulu mpaka kubasemba nti HT kuviira ddala kubasooka waggulu ng'otya nnyo, okuviira ddala kubasooka waggulu okutuukira ddala ku muntu asembayo okubeera